Akabenje kano kagudde mu kabuga k'enjeru okumpi n'olutindo lw'omugakiya ku luguudo lw'e Kampala okudde Jinja. Abuse ku piki afutuka tuke naye owa boda amegese ku ya kyali mulaba atwaliddwa mu ggwe naye ono abadde musaabaze kitegezeddwa nti omusaabuzi ono asangirwa ne kaadi y'omulimu ng'eri mu mannya ga Joseph Muindu nga mukozi mu kampuni ya Marine and Agro Processing Jinja ye kennyini yabuuse ku pikipiki ng'ate ya bbaasi ebadde bavaako emabega ng'alowooza nti egenda kubatomera kwe kugwa mu luguudo wakati olukulana naye ebadde bavaako emabega n'emulinnya n'emutta. Ababadde obagambye nti bodaboda esimbudde ku ssundiro ly'amafuta n'eyingira oluguudo ng'emmotoka okubadde bbaasi etuuse ye kwe kutya n'abuukako abadde amuvuga kwe kutakala bombi n'abaga mu luguudo. Nakumikiriza olwate owa pikipiki yakoze ensobi nti asaze busazi n'agwa mu tuleera n'emukola ki n'emulinnya naye kibi n'olwekyo abasigadde kikuwa eky'okuyiga envuga ennungi ku nguudo okulaba nga tulema okubuna obubenje nga buno. Bamulinnye n'asigala nga takyategereka so ng'abadde amuvuga bamenyeminya mugulu ne pikipiki n'ebyoneka bya nsuso. Poliisi esanze akaseera akazibu okuyolawo ebitundutundu ng'ezisikuleeta buveera n'ebigaana okutuusa banne okuva ejinya bwe baleese ekiveera ekinene balyoka bagujjawo. Abamu ku bantu abasangiddwa mu kitundu kino bavumiridde envuga embi eri bavuza bodaboda okulina abatalina bugumiikiriza ne basaba poliisi ebidduka eyongere ku luguudo. Olwekyo bannayuganda naddala abavuzi ba booda tufuge ku nvuga ennungi okusobola okuwona obubenje nga era tusaba poliisi okugenda mu maaso n'ejjeno Kayuura buli luvannyuma lwa mayiro 5 wabeerewo fuka salaamu eyingire ne mu booda. Byo ebikumi n'ebikumi by'abantu beteye mu kuziika omubiri gw'omugenzi Benna Nakaweesi ku bigy'abakadde be Joseph Kasajja Kayija mu ggombolola ebunga Musikango n'emu ku bantu 17 abafidde mu kabenje kya Wagonya e Lwengo. Omuyambi w'omusumba e Masaka Musenyi Yusuf Ssajjumba y'akulidde mu bannaddiini abalooya emyoyo egy'abazisi n'ogw'omugenzi Nakaweesi okufa n'omwana Precious Mulungi n'abali ku bitanda yabadde agenda mu bakadde be kwetaba mu nteekateeka ez'okwabya ennyimbe olwa kitaawe Kasajja ne muganda John Mary Kaweesi zino zisuliddwa mu lwaliro ng'era teziyimiriziddwa okuziraba ekika bazigasi kunula Nakaweesi bawire kulabako nga maziga gamuyunguka alombozi olugendo lw'emyaka 20 Nakaweesi bazaalidde abaana bataano ng'abadde daseme Precious Mulungi we bafudde strayomba kona mulundi n'ogumu ate tamanyi kuyomba nga nange simanyi kola ki kuyomba. Omusenyi Rujjumba agambye nti wadde Nakaweesi taziikiddwa mu kitiibwa ekyaminisita olw'okufiira mu fumbo obw'ensonga naye obuteegana bwakatuluki bwe bumuwaliriza okumusabira essaala. Abantu bangi abakristu n'abatali bakristu bali mu kutambula wano nawali nga banoonya ebyewuunyo mbadde mulema ntambule. Akulira ebyensoma ku Uganda Matters enkozi kya naibale n'abyebyenjigiriza eri entonde bonna bwogedde ku mugenzi Nakaweesi. Abadde tasomesa basomesa mu kibiina naye adde ayagala eddiini ye. Oganga ku muntu amaze okuweereza meseji nti Happy New Year ate n'ogenda okulaba mu nnaku ntono nnyo ng'amaze okugenda. Era tufiiriddwa nnyo kubanga abadde amaliriza mwaka gwa kubiri ng'omwaka ogujja twali badde ate tuserebureetinga. Bwaba mulekwa abakuliddwa Henry Kagolo ng'amaziga gabayita mu balombozi omukwano ogwa Nyabe Nakaweesi bwe basubiddwa. School fees azitodde atuwabudde ye mukizadde abadde omuzadde waffe. Mukasa Kivumbi ne Ssenawuli abaagala yina bakisakidde eggulu eyino lwa Bukedde TV.